tukomyewo kati nga tuzze mu kitundu kyaffe ekyokusatu era nga manyi nti gwe yakatwega tako tunyumya kuba katikkiro naye tugenda tulondobamu abalina ebyenjawulo ebyenkizo ebikyatambula n'okutuusa olwaleero nga byogerwako betugenda twogerako mukulu Damascus yatutambuza mu nsonga eyo twawumudde ayogera ku ntege magunda n'engeri gye yatabuka okubanga yasooka okuyitibwa kabaka ow'ebweru katugendera Waliwo bambi oyinza okutuuka ku kukula naye kula ate bwolituukako oluusi neyita kubeerera lyango kabaka kiyimba ono ekisooka abantu tebaamwagala nnyo kuba baali baagala nnyo kitaawe naye kitaawe olw'okuba nti yali akaddiye ne bagamba nti kale ale tuwe omwana era ndowooza ye kabaka yakasooka okugenda ku bwakabaka nga kitaawe mulamu naaga nti kale kiyimba genda kale ku bwakabaka ti kiyimba ono bambi yalina mukisa mubi mu mbeera nti abantu tebaamusiima bulungi ate oba oliawo naye teyayina na teyali wa musitu kwanga kitaawe mu mbeera y'ekika ekyo kiyinzika okubanga kye kyamuviirako kubanga emabegako bakabaka abaaso kyempulirako nti waaliwo n'okumuyeekera kubanga abaali bali mu lukiiko lwa kitaawe be baateesa ne bamugamba nti oba owulira okooye wa omwana akole ki afuge kakati paka we yakkiriza n'agamba nti kale omwana afuge kakati ate omwana bwe yajja eri yonna kabineeti ya kitaawe n'agiyiwa kakati mu kugiyiwa mulimu omusajja yali yetikka amayembe ga kitaawe mulimu bonna bonna n'abagoba n'agata mwe mbadde ku byataata bino byange ebyafaayo okubigattanga bwe biteekeddwa okubeera ye ng'ayagala kutandikira ku zero embeera eyo yogga nti kati avubuka twebeerera mu byaffe tetukyayagala kuwuliza bazeeyi emu yagyetonderawo endala n'agisangawo ku mbeera gye yateekawo bwe yagattako n'abantu okumutunuulira nga balowooza nti tabajyamu naye n'akitegeera ku nkomerero kati mu kukitegeera oba yatuumanya ennyumba ye konkomebbi yennyini kigaji ng'amaze okukiraba nti yadde mulowooza nti nno sisaanidde naye nze kabaka oba munaakolaki nze kabaka kimba bambi tebyali byangu nnyo mu bwakabaka bwe naye ng'okusinga ennyo ati osobola okukumusalira nti enjiwa gye bayiwamu abakulembeze olw'okuba gozze ku mulembe mupya ne bwe guba mulembe guno ne bakuwa obwami n'ogamba nti nze bali bonna byonna bye badde bakoze ntandikira kuzira ebyo kasiya saagala kumanya n'ebyafaayo oba obisse oba obyonoonye kati ng'omusajja yali yeetikka amayembe ga kabaka yali amanyi bingi nnyo waliwo omusajja yali akola kubya amasiro ng'amanyi engeri gye gasengekebwamu ebigakolebwako bonna nga yayagala bapya kakati ku nkomerero ya byonna ndowooza ebweru n'atyayo olw'abantu okumanya nti nno tebamwagala ate n'okulowooza nti nno bamba labikidde bubi n'okwewala amateeka g'ataddewo agaali amakakali amafakiti gasinga ate kukalubirira ye abakulembeze batandika okuteeka amateeka amakakali batya mu bantu era abatakyalabika nnyo kati naye kyeyakola n'akyusa enkola ey'okutikkira obwamulwalabika ayinza okugaana abantu okutambula nti temubakkiriza okuva mu nyumba okutuusa nga mpiseewo oba temubakkiriza okusembera okumpi ne wendi mubateeka eri wala so kati kyeyakola n'agamba kati nze nja kufugira mu lubiri lwange munda katikkiro ye kamufuule kabaka ow'ebweru era ye kati ono gwe tugambye entege ye yasooka okubeera kabaka ow'ebweru okuyitibwa kabaka ow'ebweru funa ekitiibwa eky'obwakabaka ow'ebweru olw'ensonga nti kabaka yennyini yatyayo ebweru n'ayagala asigale mu lubiri kyeyakola kwe kukwata omuggo obwoggo bwa katikkiro kozi obuseere bwe bali bakyaguyita oba mbagambira n'akwata mbagambira n'amufulumya ebweru w'olubiri n'agumukwasa nga bwamulaamira bwamukkaatiriza genda omufugireko obuganda
kati okuva ne lero gwe obwebweru gwe katikkiro gwe kawako obwebweru gwe katikkiro wange genda onfugireko nze nja kubeera munda eno gaggwe olibweru ofuga so omuntu ono ntege magunda n'abantu nno bwe tuba tumugenzeeko nga ye nga tumugje ku bwa katikkiro yali w'amaanyi nnyo n'emabega gye yava waliyo abantu aba n'emikisa gyabwe ng'ebintu bijja bimulondoola bimulondoola nga byonna birungi n'abalala ng'ebibalondoola bibi byereere Magunda oyo sigwe bagamba nti era ye yajjanjaba ne kitaawe akasolo kali akeffumbe bwe kaali kamulumye ng'agenza okutega butereevu Magunda yaliko emikisa gye mingi nnyo okubeera katikkiro atikkiriddwa ebweru w'olubiri n'okubeera kabaka ow'ebweru by'ebintu bibiri mpozi era abatulaba era abatuwuliriza twagala tumanye nti omukolo Ssaabasajja Kabaka gwakola ng'akwasa katikkiro Ddamula wabweru w'olubiri owano we twogera ku Kabaka Kiyimba embeera eyo we yatandikira Kabaka okubanga afuluma ebweru w'olubiri n'alyokawa katikkiro obuyinza akabonera akalaga nti nkuwadde ogenda ofuga Obuganda bona naye newange mu nju tofugayo mu lubiri lwange tokolaki tofugafuga abo naye nze tokolaki tofugayo era katikkiro tafugira mu lubiri obulembezewe era wayingira mu lubiri nga kakkana n'olwekyo embeera bwekyo bwe yali okusinziira ku ntege kyalina okwoku budde tweyongereko katono tusobola okweyongerako ne tubaako be tukoonako bwe tukoonako ku kitundu tugendako ku Ssekabaka Mulondo owa 1209 okutuuka 1510 Ssekabaka ono Mulondo yalina katikkiro we Ssekajja Ssekajja ono nga wa Nvuma kaakati Ssekajja ku Kabaka Mulondo olw'okuba nti Kabaka Mulondo ebyafaayo bye bimutandisa nga yali mwana muto nnyo era n'entebe yaffe ey'obwa Nnamulondo kwetandikira era nga ne nnyina wa Kabaka yennyini ye Nnamulondo eyabbulwamu erinnya ly'entebe eyalera omwana we nti Nnamulondo ekyaliwo n'okutuusa kati kati yafuna obuzibu nti ate mu biseera by'okugenda nga Kabaka afuga ekiseera kyatuuka mbuuse waawo bingi naye ekiseera kyatuuka maama nakkirira ezira kumwa maama bwakkirira ezira kumwa ono katikkiro ono Ssekajja tumujjukira nnyo nti ye yabajjisa eŋŋoma kawulugumo bagiyita kawuguru kawuguru si kawulugumo kawuguru eŋŋoma eno kawuguru nga eriwo okubeesabeesa Kabaka ono mu bukulu bwe yali ayagala nnyo nnyina naye ennaku yamukwata nnyo nga nnyina avudde ku nsi ne balaba nga Kabaka waabwe avudde ne mukubeera Kabaka afuuse omuntu wa bulijjo kubanga era olaba nti ebiseera bye byonna okujja okutuuka mu bwakabaka nnyina yakola bingi yamulabirira nnyo kaakati gunju nga jajja ow'ekika eky'obutiko abazaala omuzzukulu waabwe ono Kabaka n'agamba nedda kwe kubajjisa kwe kugamba katikkiro ne babajjisa eŋŋoma kawuguru kati era gunju n'agamba bazzukulu be nti mujja kujjanga mukube eŋŋoma eno muzine ng'amazina musanyusenga Kabaka wammwe kyovula nti ab'obutiko balina omulimu munene ku ntandikwa bazinira omwana waabwe amazina amaggunju asobole okukula obulungi nga musanyufu era amaggunju ne gabaga amaanyi nnyo kaakatiyagala kukubuuza oluyimba luno lwe bayimbirako waggongolo mutandi naye tugende mu maaso kyaberedde katusooke tuleke kaakati kawuugulu eno neebanga yeŋŋoma ezza embeera y'omutanda abadde omunakuwavu era nga nayo amazina agamuzinirwa era ab'obutiko be bakikola okumuzza mu mbeera so ekintu ekyo kyali kikulu nnyo mu kubajjisa eŋŋoma eno kawuugulu n'okuzza kati kubanga
embeera ya Kabaka yali balooza n'okulooza obaani ewa obutwa obaana etta obaana abaatya bambi Katikkiro n'abeera ku bunkenke bw'amaanyi nnyo naye ku nkomerero ya byonna n'abeerawo so nakyo nekirowoozebwa nti nno kikolwa ky'amaanyi era ekyagatte ekika ky'obutiko okubeera n'obuvunaanyizibwa obw'emirundi ebiri egyo okubeesabeesa kyekyabeesabeesa omuto akole omwana waabwe ate aviiriddwako maama nakyo okumuzzaawo obulamu okumuggyako ennaku wadde olina akalalako tutandike yakalala kyalina obudde obudde bulabikanga obutufundiridde naye akatale ke kakoyinza okwogera olwaleero naye nga oyinza obbabuulirako ti wetunadda ku mundi omulala tuyinza okwogera katikkiro gundi bwebitujja kwogerako ku Katikkiro Mayembe ow'emmamba ab'emmamba mujja kwesimira nnyo mu Katikkiro Mayembe era oyo tujja kutunulira ku Ssekabaka Jjunju bulungi ogujja gwe tujja okutandikirako eyafuga okuva 1798 otuusa 1797 myaka 17 tutunulire Mayembe engeri ate naye yatandika omulembe ogw'okuzimba okusula mu maaso ga Kabaka Katikkiro okubeera mu maaso g'olubiri akalombolomba ako engeri gye kati kubanga abajja emmengo wano mujja ne mutunuulira ennyumba Butikkiro weeri ennyumba ya Katikkiro era eri mu maaso ga wankaaki w'olubiri lwa Ssaabasajja ekyo tekyajjawo obuzimu butanwa wabula okuva mu 1798